Olunaku lw'eggulo ekibuuzo ekyasinze ku pulogulaamu kyabadde kya RO fulani fulani, era ne mubaako kye mumusaba, ne mugamba atuweeyo waakiri kino oba kino oba kino. Mulina abantu bammwe be mugamba bo waakiri abasibe emiguwa babaleetere. Mwebale nnyo kubanga wan mumutaddeko ebbanja oba mubataddeko ebbanja. Ani abalabye leero egindi enjeru RO ne RA babadde mubalabye? Nezibane simanyi oba mumumanyi ba RO ne ba RA babadde waawo awo enjeru sini yabikoze bityabo mubalabye? Kati wamma kola bw'oti, ekintu kye mwagala olupapula lwange dduli wano naye nga bwe balumpadde odubawa okubabuulira, naye nyina bwe ngenda okubibannyonnyola tubitegeere ffe ab'omulembe guno. Kati wulira, waliwo ekintu kye twa obulumi bungi kituufu, era nammwe mugamba waakiri abeereko ne kyakola tukube ku mbuutu. Tulina ekizibu ekinene era tulina solution gye tugoberera ey'okununula eggwanga eryawamu. Tweddize eggwanga lyaffe lyonna nga bwe baalitwala, bwe twagala tulikomyewo. Kati bw'ogamba nti nedda waakiri akoleyo bw'ati akoleyo bw'ati, ebyo bikolebwa emirundi ebiri. Bwe mubeeranga bwe baali mu kinaana, baali mu kinaana nga baagala, nga bali mu lutalo olw'ekiyeekera, baagala okusindika signal nti weebali, era awo ogenda n'ojjayo, ogenda mu kampu y'oli omulaga nti woli n'omuggyako omuntu n'omuwako omutwe, n'agamba bannange kiikino bannange. Bwe batyo bwe baasala aba UPC nga bamuseveni bano n'omukulu wa UPC, waliwo gwe batera okunyumyako awo mu bitundu by'e Luweero, awo simanyi ziro obwe simanyi wa, baakwata yali akulira UPC awo kye baamukola. Entiisa n'ejja mu bantu nga lutalo golirawo, ffe tetuli mu golirawo. Kati eyo mesadi ekola mu golirawo. Ekirala, mesadi eno gye mwagala ekola mu bitundu nge Somalia. Somalia mbuno tugumye kuno, si kubagumya bannange, muve mu bintu by'olwali, tuli mu bintu bya ddala. Wamawulira, e Somalia waliwo oludda olwanyigirizibwa ne lukakasa nti nno balunyigirizza, terukyayina kyakkola, terukyayina nalwo ne lutandika kwesasuza kukendeeza ku busungu, wabula si kutwala buyinza. Kati nga agwiragwira yaawo baagwiridde n'abakuba, naye n'asanyukamu n'agamba nammwe kamuziike. Naye ne bamunoonya ne bamunoonya n'agira bw'ati, naye neneegweka, naye n'akomawo n'aswamayo minisita n'amba, naye n'amusaanyawo n'agamba kati eggwanga ne litambula bwe lityo nga teriva mu eyo mbeera. Okitegedde? Kati tetuli Somalia ate tetuli mugolirawo, tuli mu kulibaletinga ggwanga ng'okwatera ddala wali. Labayo, waliwo ebiseera bye twabeera n'ekizibu nga kya tumwine, nga buli muntu agamba banesenga tumwine avaawo, naye tumwine si yali pulobulemu. Tumwine yali alina gw'akolera. Tumwine we yabeerera ow'amaanyi, Joyce Nabbosa Ssebuggwawo teyaliiwo. Nabbosa Ssebuggwawo teyali ku sayidi eyo, naye yali akozesa Tumwine. Tumwine bw'amala okufa kati yakozesa Nabbosa. Bwe tuba tukoze kiri ne tujjawo, olinga kiri kyekivuddewo ne tweddiza eggwanga ne tumuggyako obuyinza. Joyce Nabbosa Ssebuggwawo mwangu nnyo,
era mubakwata nga nsenene ne mubakwata ne mukwata buli gwe mwameso ninze gundi gundi ne mumukube eruzira nayo ono ngaakyaliwo bwe tutakola ku kino ekyokweddiza eggwanga okujja w'ono olwalero guyinza okukyenkya ku makya nga n'omulala gw'obadde osuubidde ow'amaanyi nga naye yamututa yamukozesezza nga yamututa ali kusaidiye enkya n'afulumya lisiti y'abaminisita ne mwewunya n'okwewunya n'agamba ne muyo ne mugamba lumbuye mumwe nomukyasaaga nti lumbuye lumbuye bamutute kati ye minisita wa information and technology ate ye ASPRC mwewire ye minisita w'aba RDC naye ofa n'oponda omwogezi owa gavumenti eriko nti ye yeekolera nga bonna yabatutte oli bw'aba akyaliwo buyinza okukya enkya nga yeekolera yofa n'opondo bannange yeekolera kyayinza otukola bannange oba ani ayinzaawo okuyimiramu yeekolera naye ate nga kisekka ye minisita w'abavubuka mu gavumenti eri muve mu kuzannya bino ebintu bisoboka Nabbosa Ssebuggwawo yali National Chairman wa FDC nga n'enkiiko z'enkyukakyuka zituula mu ddiiro lye kati okutwala yeekolera si kasonga si mawulire kubanga neyeekolera tatuuzangayo wuwe olukiiko lw'enkyukakyuka kati kisoboka now yes waliwo big fish kati kuba mwakafaananyi olwaleero ng'abo be mwagize bonna bonna nga tebaliiwo naye ng'oli waali naye ate kuba mwakafaananyi nga oli ye mumugyeko nga bano weebali kuba bwe mugendamu eyo mesadi gye mugamba eyo mesadi ne tugigendamu tuba tugenze Somalia tuba tugenze Somalia golirawo kyeva tekola mu biseera bino waliwo factors nyingi one ensi ziyinza obutaba recognizing gavumenti yammwe ne bagizira ne bwe muba mumuwangudde two golirawo eyonoona bingi 3 in terms of economy bw'oba ogenda muggolirawo olina okuba n'essente ezisinga eza gavumenti gy'olwanyisa ezitaliiwo kwagamba waliwo ebintu bingi nnyo olupapula ndusamalayizinze ebyo byebimu ebyavuddemu bibuuzo byammwe bye mwabuuzizza olunaku lw'eggulo ndowooza mbazeemu kituufu amaziga mangi n'obulumi bungi naye ate tetulinga abatalina we tutandikira ebimu ngenda byogera wano mu programu yonna nga bwe negenda nga mbirira ekingaawo mujja bitegeera ebintu bino bamuseveni baabikola omulembe gw'abajjajjaffe nga omulembe ogwo tegumanyi ne babikola omulembe gw'abakitaffe nga tebamanyi ne babikola omulembe gwaffe nga tetumanyi okutuusa omulembe gwaffe lwe guzuukuse ne gubaako katonda watusitula watuteeka n'atuwa amagezi ag'omulembe guno ekimu ku byenjawulo bye tulina mu mirembe gyonna Museveni gy'anyigiriza ebintu byatukola tebikola mawulire tewali kyatukola nga tetwakyogera bamuseveni si be baakeera okutugamba nti kabaka mulwadde baakikweka omulembe guno gwe gwakwekula nti kabaka mulwadde tebaatugambako nti kabaka akwekeddwa e Namibia omulembe gwaffe gwe gwakikwekula nti kabaka ali Namibia nabagamba dda twabagamba nti Museveni alina pulaani ey'okuteeka Buganda region mu kampu mubiraba bwe bitandise okumenya amayumba tewali bye bakola bye tutamanyi kati tuyinza okubanga sipiidi ya solution tetuukaganye na bulumi bwe tulina naye wulira tekitegeeza nti nno tewali solution oba tewali kikoleddwawo ekikolebwawo tekikolebwa sayidi emu ffenna buli munnayuganda waali sigala ng'okola ky'olina okukola
mubusobozi bwo cho ino kola chikole okusinga n'obusobozi bwo bwe buli etu kye kigendo tununula kubanga era kye kitutuusizza wano tewali kintu Museveni kyakola nga tetwakyogera oba nga tetwakigwa mudda ulira ayo ngenda genda yo so step by step solution ni olunaku lumu bujja kukya ng'ebizibu bye tulimu nga oba bye tuyiseemu nga bufuuse bujulizi obugumya abalala tubeere ekyokulabirako nti ne Uganda we yayitawo era nga tunyumiza abalala twayitawo bwe tuti ne bwe tuti bwe bwali bwe buti twakola bwe tuti bwe bwali bwe buti kyali bwe kiti mbakakasa tetulinga aba tetulinga abalekeddwawo oba abatalina we tutandikira nga bajjajjaffe bwe baali yali bakola nga tebalina we batandikira nga balina kuddukira wuwe ekitali mu mulembe gwaffe guno mwalaba omukyalo omuzungu eyajja n'abeera ennyo mu bulanga awo ng'apostinga nnyo ebintu bya bulange ebintu bya Buganda ng'ayambala gomesi Mayiga ne Museveni baaliita omukyalo oyo ali mu kudokumenti nga buli kintu kyonna ekyebyafaayo ekibadde mu mulembe gwa Kabaka wa Ferronald Muwenda Mutebi kubanga bo bamulabanga ataliiwo nga bwe ngendo bibagamba kati omuzungu oyo oyo omukazi oyo yajja ya dokumenti nga buli kintu nga bw'olaba bwe tutula kati ne tusome ebya Kabaka Mwanga ne tusome ebya Ssekabaka Mwanga ebya Ssekabaka Daudi Chwa nga bwe baabi dokumentinga era bwe bityo bwe noona ali mu kudokumentinga bawandiika ekitabo ekya emyaka gy'obukulembeze oba ejja Kabaka wa Ferronald Muwenda Mutebi kunna mulondo kati mukakase nti buli ekigenda mu maaso mu ggwanga bakimanyi bulungi oyo nvuddeyo biri nnyo tugenda kubanga tubyogerako Joti Kyalumbu ye yayogedde ku muvubuka ayitibwa Baker Ssejjengo Mayiga bwe yataddewo okunoonya n'okukola obubi famire ya kojja omugezi njagala okonfaminga ensonga eyo nange sijogera ebintu bye mbanjogedde nga Kyalumbu ye yabyogedde mba sibyogera lwakuba Kyalumbu ye yabyogedde mba mbyogedde kubanga biri mu seeti zombi abaasoma mathematics waliwo seeti we bakusaba unioni namba ezeziri mu seeti zombi waliwo seeti we zisobola okusinkanira bweziti enamba ng'eno gyeri ne muno mu makati weri naye nga neno weri kati wano wansi ne bakubusaba nange ekintu ekyo nkikonfaminga omuvubuka gwe bayita Baker Ssejjengo mama wo weka kuba nsiri side yao kituufu ali mabega w'okunoonya famire ya kojja omugezi kuba kojja omugezi nti alabika ensonga ya Ssaabasajja Kabaka agikutte kannabwala so ebintu byonna ebituukawo ku nsonga eyo mubeerenga nga mukola ki nga mukimanya tutunule n'amaaso mwoji kuba ffenna buli omu mukumi wa munne tulina okuprotectinga kojja omugezi ne famire ye simu ya musinguzi ndowooza adimini yajja adimini yajja bw'aba tazze ng'omanya ajja naw ekintu ky'okusengula abantu b'omu Lubigi oluvannyuma lwa awareness eteekeddwawo ne social media ne bintu gye bigenze n'abantu level gye bagendako bamuseveni baabadde mu meeting ne bagamba bwe bati Museveni ayimiriza okumenya abantu okumenya amayumba naye nga bakiteesa okuyimiriza okumenya amayumba naye nga n'abachina bamulibize kubanga baagala entobazi zino
okolera mu emirimu gyabwe. Naye ate bagambye bwe bati, entalo zino ezisituse ziyinza obbalema okukonteininga mu maaso awo. Ngenda kwogera ebigambo byabwe, this is a reported speech. Bagamba bwe bati, by all means, bo bino bigambo si byange mbawa reported speech. Bagamba Ssaabasajja Kabaka taliiwo, agenda kufa. Bino mu meeting zaabwe ne Mayiga mwali, nti Kabaka nabagamba, bagamba dda Kabaka tasukka mu gwa 8 nga 15. Ne bagamba bwe bagattako okumenya amayumba ng'ate ne Kabaka naye taliiwo ssaawa yonna, abantu bwe banaagatta obusungu obw'emirundi ebiri tebajja kusobola bukonteininga. Abantu basobola okusituka ne bajjako gavumenti olw'obusungu obw'emirundi emeka bwe babeera abangi be bamenye. Ne bagamba kati basooke bakoma awo, balinde ekya Kabaka bw'amala okukisa omukono oba okuseerera bamutereke, bamale okukonteininga ekyo, baddemu batandike okumenya amayumba g'abantu. Kugamba batutwale step by step kubanga tuli naive. Mukama yebazibwe nnyo nnyabo gyebaliko, Sister Solomi. Now, naye n'Abachina baagala ki network ate ebadde kinzene, wange network ate erina problem. Naye ate Abachina babali bize ebbanga lye bamaze nga bawadde mu 7 cents, essaawa ya kukola kukozesa ntobazi zaabwe. Entobazi ezo bazaagazaaki? Nakugamba baagala okulundiramu ebintu bino wammanga, baasasula Museveni omusimbi omuyitirivu ennyo ennyo, ng'ebitoogo bino baagala okubizzi ne Museveni n'abaguza ebitoogo naddala ebiri connected kuleke Victoria, nti baagala okulundiramu emmamba, ensonzi, emmale n'enjaba. Waliwo enjaba bagenda zijja mu China okuzireeta. Lwaki bagenda kuzirundira mu bitoogo omwo? Nti ebitoogo ebintu bino baabigizenga bwe zikuliramu za, nti zikulira nnyo mu tosi, zaagala tosi. Ate bwe zikulira mu tosi eryo zimaze okugezesebwa, nti mulimu ekirungo, basobola okujjamu, basobola okubitwala ne bakolamu amadagala ag'enjawulo omuli simanya aga kansa, ebbango, obulwadde bw'ebbango, amagumba oba nabiki, ebintu ebyo biri tekiniko nnyo. Ebintu bye baagezeserezaako kwe baakakasiza Katonga bwe yawaguza, yatwala ebyennyanja byabwe byonna n'agenda n'abiyiwa mu Lake Victoria, ne bakola loosi. Kati loosi eyo gye baagala okukola ki? Okugira okuggala. Kaakati ng'ekirala, ebyennyanja bino bigenda kubanga birya soweji. Jukira ekigundi kya soweji kyonna awo mu Kampala Metropolitan kiri mu Lubigi. Kati soweji oyo yemmere y'ebino bye bagenda okulunda, kubanga byonna bamaladde okubitestinga n'okubigezesa ne bakakasa nti bijja kukola. Soweji oyo yakola ng'emmere, yagenda okukola ng'emmere, era byonna biri planned. Abachina bamaladde okubikola, era engeri gye bagenda okusupplyinga soweji okuyita mu kitoogo omwo mwonna mwonna, byonna baabimaladde okubikola, basigadde kulunda bintu byabwe basobole okufuna omusimbi. Nga bwe bikula babitwala direct China, nga mulimu emmamba, mulimu emmale, mulimu ensonzi n'enjaba. Mukyalina kye mubuuza ku nsonga eyo? So akati awo we wali problemu, batidde awareness eri mu Bannayuganda, mu bantu esituse. Naye ate waliyo n'ekya Ssaabasajja Kabaka, nakyo kyeyongedde okulya emitima gy'abantu. Kati ne bagamba basooke balinnyemu ku buleeki, bamale okukonteininga embeera eno, bakonteininge nga Ssaabasajja Kabaka aseeredde, then awo balyoke baddemu bamenye.
nabagamba ku kintu kyabataka ngenda kigenda koka soke nninde kawo nalabye ku Pastor Bugembe twabagamba waliwo abasumba ba Museveni ne muwakana oluvannyuma lw'ebiranga ndabye kaka video simanyi oba kapya naye kalabika kapya oluvannyuma lw'emiranga abantu nga babamenyedde amataka gaabwe Bugembe nagenda n'abuulira enjiri n'agamba naye bwe babanga bakumenyedde akayumba atereka kukaaba ng'agamba nti Katonda ye yafudde Katonda ajja kuwa akayumba akalala obwo buyumba bwe bamenye tebulina makulu Mukama ajja kuwa akayumba leka kukaaba wali badde okaaba nnyo nga Katonda yafudde kuba Katonda bw'aba afudde oba tokyalina w'ogenda kujja kintu kirala ebyo Museveni abawa message eyo bagireeti okukuulinga emitima gy'abantu Mugenda genda mulaba abalabe bammwe mwekambabuulire bannayuganda waliwo ekigera kye baliko mu kyengi naye waliwo akasengejja kalina okusooka okuyitamu buli muntu abeereko wadda tugenda kufuna enkyukakyuka nga Uganda yeeyoza yokka nkugambye waliwo lw'otuuka n'otwala emyezi gyo nga giijo nga tolina pulobulemu kyosanga kyolya kyosanga kyolya bw'olya bw'onywa bw'okolaki bw'okolaki naye waliwo w'otuuka nga si bulwadde naye ng'olubuto luyina okweyoza ng'olubuto luyina okweyoza buli kimu kifulume olubuto ne lwecyanga n'ogamba ate bannange kiki olubuto ne lukufuukira olubuto bwe lumala okufulumya buli kasasiro ne luterera lwokka era olubuto bwe lukwecyangirangako todduka kusooka kugenda kugula simanyani fragile soko ruleke mpaka lwatuka n'obirango ogwamu amaanyi bw'owulirango ennyingo tezikyasituka awogenda kofune fragile muyinza okubaamu ekintu ekirala naye bwe luba lwakakuluma soko ruleke bwe lumala okweyoza lutereera Uganda egenda kweyoza ku buli mutendera ebintu bye tuzze nga tubagamba mugenda biraba waliwo wano omusumba gwe bampeereza yabuulira enjiri yino simanyi oba eneggulawo bulungi njagala mugiwulire ate nga bwe mugiraba njagala muwulire enjiri eno ate nga bwe mugiraba kuba sisobola giyitako Wewe, what's wrong with you? Go to Twitter time now, what did you? Nte kujiba la goba mwagara obate mwagara. Njagala muulire ebigambo bino mujja kukakasa. Ate oba omuntu agoyingewa kituufu sina netiwaaka ekikulu saakasazeeyo katukalabire A Bobby Wayne without a single plan, a Bobby Wayne without a grace of God, a Bobby Wayne without any government, a Bobby Wayne standing with the devil in full swing, a Bobby Wayne promoting homosexuality, a Bobby Wayne satanic! Satanic against the Creator's team. You end up dead unless you jump out of that soul. Owulidde enjiri y'abasumba mbu okujeemera Katonda kwe kuwagira Bobi Wine okwo kwe kujeemera Katonda mbu okugoberera n'okugondera Bobi Wine kwe kujeemera Katonda kubanga Bobi Wine
wa sitani era Bobi Wine arwanyisa Muhoozi ne Museveni grupu ya Katonda. Namu mugende mu munonye nze nange simumanyi wali wa mumpereza. Owulidde enjiri gye babuulira mu kanisa? Kati olubuto luyina okweyoza abo baleme kutwekwekamu. Katonda w'akivuunulira bw'ati bw'ebbaba, ye yennyini y'alina okunoonya w'ayita. Yeye nyini ya ino kuno nya waita. Eyo nayo mvuddeyo. Nabagamba kuchokuteka abantu mu kampu mu Buganda region ndoza mukiraba. Kangene mu politics. John nayogera ku kintu kya ndoza tujja kiddamu bakuru okubiri ku gundi ya marriage kuba kinene gwe nkitandika kati. Nja kikola ku lwokubiri ku flashlight. Obudde bugenze kangende mu politics ono. Politics olwaleero wuno. Mayiga yabadde Luweero. Nagamba abantu be Luweero balekerawo okubanja Museveni kuba n'obudde bwayita dda. Emyaka 40 egiyiseewo tebalina kukaaba. Ekisooka n'abantu be Luweero bonna baafa ne baggwaawo. Abaliwo bazaaliddwa mulembe guno tebalina kye babanja Museveni. Najja ne mbagamba nti Museveni asabye Mayiga asabye Museveni amuyambeko ku kintu ky'Obwakabaka ekiridde abantu. Museveni akiyingiremu ayite abataka bakyogereko. Juzi baatuuza olukiiko mwenna mwalulabye terukyali lwa nkiso. Ne mulaba ebyavaayo nga baagaana Profesa Kateregga yeesobola okugenda alabe Kabaka, bo ne basondera ne bapakira abantu bagende bo babatwale balabe Kabaka. Ekyo Omuganda alina amagezi olina okukitunuulira ennyo. Kati Museveni ayambako Mayiga. Mayiga waali mu buzibu. Kati ne Mayiga n'ayamba ku Museveni waali mu buzibu. Nabagamba waliwo olutalo wakati wa Mayiga ne Honorable Lutamaguzi. Lutamaguzi abanja nnyo ebintu ebye Luweero okusasulwa abantu be Luweero okusasulwa. Mayiga najja n'agamba nti yabadde alwanagana na Lutamaguzi n'okuyambako ku Museveni okukakanya abantu ababanja. Naye kati tugende Mayiga bw'atuuka ku byaffe agamba Buganda teri mu byabufuzi. Naye ku side ya Museveni Mayiga ali mu direct politics, yennyini pure politics. Katuwulira ebintu bya Buganda okukuba Buganda n'okugirumba n'okuteekawo amateeka agagimalamu amaanyi byaliwo mu 1906 mu mukaaga awo mu crisis ya 66. Awo bote natandika okukola bi constitution yebijjako Buganda amaanyi biki. N'olwaleero Buganda ekyabanja bya 1966. Wabula Mayiga atugamba abanja bya 1966 agamba abantu balekerawo okubanja ebya 86. Ekirala ba Museveni abaagenda Luweero ne basanga Luweero mu mirembe ne batabangula Luweero ne batta abantu be Luweero. Mayiga yagambye abantu be Luweero bonna baafa ne baggwaawo. Ba Museveni abatta bakyaliwo, kiki ekyamalawo abantu be Luweero? Bali ne bafa naye abatta nga bo bakyaliwo.
tetuwaka tuwele bantu masiru maiga ino kubitu ramburu lila vyo naburungi chiche chamala waba antuweruwele ngawo ya gambi bafabo na 100% nebafa nebaguwao mugisha mtu achari uo yaliruwele ngari kusaidieta Museveni wali yaliruwele Babe sija webali bali ruweru. Luacha abe ruweru bafane bagwawo ba Museveni bonga bachaliwo. Kubanga maiga yeye fudero ya woluda luri. Era maiga njagala mburi. Okimanyi nti okufa kwa bazadde abo kwa affecting abaana. Omanyi lwaki simanyi luzungu. Maiga omanyi lwaki saasoma. Omanyi lwaki sina diguri kumutwe. Kubanga muzeyi wange ya male banga dene mu bintu ebyo na koma wanga taina na watandikiranga teyesobola future yange ne fira mutata kati omanye kitegezo kubanga omwana ye yafikawo nga abazadde bafa na kulanga taina wayinza genda kusomero Museveni yatuka mu ntebe mu chinana mu mukaga Bonaba some najamu 2001 and 6 over. Over between 2000 and 2006 in between. We wajira bonaba some. Basoka kube rabanaba some. Echavamu nebabe rabona basome. Mm-hmm. Omane yari yazari wamu 86. Obe ya ine miaka ena, bazadebe neba fanga aliruwelo. Ye na afikao, ya liya cha inzo kusoma mu 2006, adeyo mpi wanu asome. Maigo inama gezi mumutwe. Echela, babe ruwelo bagende bakore, mwabe masaka mube. Gowa betofari. Namuju ya bio musimbi. Mpuga ya bie vina. Nze mbuza, abe ruwelo bagende bakore. Mwabe masaka mbe chogeza kutugamba. Yo ye yaliko katikiro wa Uganda. Duwachi ngambi enti yaliko. Kuwanga saba saja kawako unako yalangiri ya Charles Peter Mayigo kumula mulira kwa Uganda. Ensi ya kube nduru. Ensi ya sanyuka. Ensi ya yoza katikiro Charles Peter Mayiga. Yali muganzi ngerebi selebi okumogera kechi chamu. Ensi yone inzo kuchawe. Kulabanga kwa mulabe wa Uganda. Olava otya omuntu Kabaka gwalonze n'omulaba mu kamwa. Balowooza nti Kabaka waalabidde Charles Peter Mayiga ateekwa okuba alengedde omuntu ow'ensonga asobola okumuyamba okumutereerezaako Obuganda. Buganda bwe twagisangira luli bakatikkira abazze bavaako baali bagikutte bulungi. Katikkiro Charles Peter Mayiga bwe bamuwa katikkiro kwe kutugamba nti okusinziira ku babaddewo Buganda ebadde ddiridde. Nze kebannonze ate nga naddala ndi muvubuka. Kabankwasa omulembe gw'abavubuka guno nguyambeko okuzza Buganda ku ntikko. Buli muntu naffe essanyu. Ne balowooza nti oba oli awo munnange. Kyayogedde kigenda kutuukirira. Mu kisanja kye eky'emyaka 8 gina agenda okuggwayo nga wamma Buganda tekyawunyikamu. Naye ekyamazima buli muntu yeekokkola Buganda ey'olwaleero. Beebuuza nti Buganda yabaaki? Buganda ensi eyaweebwanga ekitiibwa. Nga buli muntu ajitia, nga Buganda tesonge kamurunwe, nga Buganda telumbika. Lwacho olwaleero buli muntu ava javude, ku Buganda kwa simu ulizetomi. Muna angeno omusonge erinti, omukulu ya tugamba okujiza kuntiko. Bwebamu obukulu, bamu wakulia. Anti n'Omuganda agamba nti akuwadde obwami abakuwadde kulia. Nti okuva wakati kilo Charles Peter Mayiga yalinya ku bukulu. Abaganda batandise okubona abona. Takaya abo libajibwako mu ngeri etategeerekeka. Abaana Abaganda basibwa enkya n'eggule watali misango bavundira mu makomera. Ebya Buganda byennyininnyini bibuliziddwawo. Ebyapa bya Buganda embuga za Buganda zonna ebyapa tebirabikako. Ssaabasajja Kabaka ali mu buwambe. Era nga wowulira bino buli muntu agamba leero asulawo enkya tasulawo. Lwaki nno nti omuntu gwe twasembeza nga tulowooza nti tusembeza owaffe. Omuntu gwe twayagala ennyo. Olwaleero ate yatufuukidde akayinja mu ngatto. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda talabwa mu kamwa. Naye singa kibadde kisoboka, Abaganda bandibadde olwaliyo bagamba nti Kabaka gwo watutta
watuletera ekizibu mu Buganda. Olwaleero Abaganda b'e Luweero abaakuba emmundu, Abaganda b'e Luweero abaafiirwa ebintu byabwe, Abaganda b'e Luweero abaafiirwa abantu baabwe, abaana b'e Luweero tebasoma, abaana b'e Luweero tebalina kyakulya, tebalina we beegeka luba. Bagezaako okugamba nti waakiri kale bwe tuba nga twalwana, balabeeko ke batuddizaayo naffe tweddaabulule. Katikkiro Charles Peter Mayiga yabagambye, ebyo bye mubanja bya bwereere, mwesonyiwe okubanja gavumenti, mukwate enkumbi mukole. Weewuunye nti bakwate enkumbi bakole bakyayina we bayinza okulima. Ne bakwate enkumbi olwaleero, kiki ekikyasobola okudda e Luweero? Kubanga buli kimu bakidobonkanyizza. Bwe banaalima bye balima bagenda bifunamu. Gavumenti ya kati, omulimi yasinga okubonaabona. Nti oyinza okulima ttani n'ettani za kasooli. N'owunzika ng'obusente bw'oziggyemu tebusobola kuweerera mwana wo ttaamu bbiri. Kati oyo ye yali Katikkiro wa Buganda, abantu gwe baayagala olwaleero gwe beekokkola nti buli kintu ekikulaakulanya Omuganda, Katikkiro Charles Peter Mayiga kirinnyamu eggere, alabike nga Baganda baddirira nga badda ku zero. Manyi. Ogenda tubulira kiki ekyamalawo ab'e Luweero, lwaki bali baafa abattanga bo nga we bali balamu? Kitegeeza Mayiga okimanyi. Nakugambye Museveni ayambako Mayiga, Mayiga w'atasobola kuyita, ne Mayiga n'ayambako Museveni okumutaasa, Museveni w'atasobola kuyita. Kombinesoni oyo eyo ogirabye. Kombinesoni eyo ogirabye. Mayiga mujja mutegeera. Waliwo Abaganda abakyesiruwaza, naddala Abaganda abalina envi, abali mu myaka 5 okudda waggulu. Mwefuulidde ddala abasiru ate nga muli bagezi. Ekibafudde abasiru abantu abakulu ab'e Uganda, mwe mulowooza Katikkiro gwe mwalowoozaako okuba nti ye Katikkiro, mwe mulaba Katikkiro gwe mwalowoozaako, mwe mulowooza ku institution ya Katikkiro, naye mulemeddwa okutunuulira Katikkiro ono aliko ng'omuntu, okumulaba nti njoka zibali mu lubuto zibaluma. Obubaka bw'olwaleero nziza okwogera ku biro n'ebiseera. Ebiro n'ebiseera. Buli kintu kirina ekiseera kyakyo kye nziza okwogerako leero. Gwe mutwe gwa vidiyo eno. Now, Mayiga ali mu politics yennyini. Abaganda bwe mutasituka oba bwe tutasituka kweggyamu njoka eziri munda awe Mmengo, mujja kiwulira. Mugenda kukaaba amaziga. Mugenda kukaaba amaziga ge mutalyerabira obulamu bwammwe bwonna, ge mulibuulira abaana n'abaana b'abaana bammwe. Nabagamba Museveni ateekateeka okuteeka bannayuganda mu kampu, naddala Buganda region. Mujjukira nga kibagamba nti Buganda region bajagala mu kampu sinya. Obanga mwe be baatwalako ebyammwe mu 2006 mu kyabanja, ogamba otya abakinana mu 6 mbu ebbanga liyiseewo ddene bo tebabanja? Mayiga olina amagezi mu mutwe. Oyogera magezi, oyogera by'omanyi ng'olina omutima gw'owulira ng'obyogeramu, oba oli musiru wasoma busiru. Mayiga tolina magezi. Okukola ne Museveni asooka kulongoosaamu magezi, obwongo n'abuteeka mu lubuto, ebyenda n'abiteeka mu mutwe. Mayiga mu mutwe olinamu byenda. Bada akantu kano mukatemeyo. Mayiga mu mutwe olinamu byenda. Akakatweko kasongodde lwakuba kalimu ebibumba. Omutwe gwo gulimu digestion system, amaziga kuli mu mutwe. Digestion system yeri mu mutwe. Tolina magezi. Mwe ababanja byankaga mu 6 mu kyabanja n'olwaleero, abakinana mu 6 bo bagende bakole, mwe lwaki temugenda ne mukola? Digestion system yo Museveni yagikyusa eri mu mutwe. Kati omutwe gujjudde mazi.